twagula ebyuma nga tuguze byawaka kubanga twesobola okwekolera emigaati ne tutuuka ku levo ne tugamba nti ate guno omugaati ogutuwoomera lwaki tetugutunze aka bannakyalo. Siringi nungi nyo kuba ekintu kyetaddemu ssente nsuubira ye give back gye nyinza okuddiza eri eggwanga eryampagira ebbanga lyange lyonna lyonna lyensambidde omupiira okubeera nga nze kye nyina okubaddiza kwe kubeera nga ngenda kusomesa abaana okubeera nga bayiga omulimu gw'omutwe. Akatale kalungi okutwaliza awamu wewaawo competition y'amaanyi naye strategically woba otegedde kiki oyina okukola. Si business mbi okubeera nga osobola okugikola nga side business. So business nungi nnyo gye nkuutira omuzadde yenna yenna ali eyo nti osobola okutendeka omwana wo ekintu kino n'aba nga ate asobola okifunamu nnyonyonyo mu future. Era obubaka bwe nnyinza okuwa bannabyamizannyo bonna okubeera nga tubeera ne vision. Buli omu abeera nga alina vision, tetugenda kubeera ffenna nga tubeera mu kintu kimu naye ate tusobola okuba nga tubaako buli omu wayambira abantu mu ngeri ey'enjawulo kati nga nze we mbayambidde mu kubeera nga ngenda somesa abaana ebintu by'emikono. Ebyuma ekintu kino kizize kikula bukuzi era tetwakakijja mu buzi kitandikidde ddala okuviira ddala nti twagula ebyuma nga tuguze byawaka kubanga twesobola okwekolera emigaati ne tutuuka ku levo ne tugamba nti ate guno omugaati ogutuwoomera lwaki tetugutunze aka bannakyalo ne tugukola ne tutandika ogutunda ku kyalo ne tutuuka nga gufunye demandi y'amaanyi ne tulaba nga ate twetaaga tugwa extending. So kyali kyetwetaagisa okubeera nga tuyingira mu market twetaaga ebyuma. Ebadde challenge y'amaanyi naye mpola mpola tuzze twongeramu ebyuma mpola mpola bye tutaleese mulundi gumu okubeera nga tutuuse wano we tuli. Twebaliza Mukama Katonda okubeera nti at least tuyina 60% of the machinery asobola otuyamba okubeera nga tutambuza emirimu gyaffe bulungi. Nti twatandikira ddala ng'omugaati tugukolera waka ne tutuuka ku stage nga tulaba nti kyetaagisiza okuba nga omugaati kino kye tulya twetaagisiza tukiwe ku bantu ne tutandika kiwa ku bantu. So ne tutuuka ekiseera ng'abantu bo bennyini nnyini batusaba okubeera nga baagala bayiga ekyo kyennyini kye tubawa ne tufuna ekirowoozo nti tusobola okubeera nga tubatendeka mwe mwennyini ne mubeera nga mwekolera ekyo kye tubawa we twajja ekirowoozo ky'okubeera nti tusobola otandika essomero okubeera nga liyimirirawo paka leero essomero lino lye tulimu